olunaku lweggulo gavumenti yavuddeyo n'olukalala lw'abantu abagenda okufuna ensimbi ez'abakoseddwa omuggalo era nga buli muntu agenda kufuna 1gya uganda ng'enteekateeka eno okusinga etunuulidde abo abawangaalira mu bitundu by'ebibuga mu nkola eno ssente r wa disitulikiti ye buyikwe kanaabi ayise olukiiko olwamangu n'okusinga olw'ababaka ba paalamenti yabakiikirira abantu mu disitulikiti eno okutema empenda ku ngeri abantu baabwe gye bagenda okuganyulwa mu nteekateeka eno omubaka omukyala we wa disitulikiti y'e buyikwe diana mutasingwa ng'ono e minisita omubeezi afunaanyizibwa ku nsonga z'omunyuka w'omukulembeze w'eggwanga asinzidde mu lukiiko luno n'asaba baka bonna abakiikirira ebitundu byabwe okulondoola enteekateeka eno ng'okusinga gavumenti etunuulidde nnyo abasinze okukosebwa omuggalo bwaton'asaba wabeerewo obwerufu n'obwenkanya mukugaba ensimbi ezaabawejere eyo pecentagi ntono kyoka nga gavumenti eronzeemu abantu abali obubi enyo enyo ddala tetusobola kumala ebizibu byonna kyoka yentandika okulaba nti abantu bbafuna ku sente zino zibayambe kubira omulanga bacmanblc bapic okubeeraberufu mulm guno ebwikwe enteekateeka yokugaba ensimbi etunulidde nnyo municipali yerugazi neyenjeru erawa noomubaka wa lugazi municipality stephen serubula ategeeza nti wadde akasente katono kyokka baakukozesa olugero lwabaganda olugamba nti nyamantonokaln eri mu nkwawa era yebazizza gavumenti olw'okujjukira abawegjere mu kiseera kino eky'omuggalo mu ngeri yeemu asabyi gavumenti ekole kuka kutereza embeera y'eddwaliro lyekawolo kubanga singa senyiga korona anyinyiitira abantu mu kitundu kino boolekedde okkunkumuka ng'obuwukanynecovid-1:wogcovidfe fw

bwatyo neyenyamira ku muwendo gwabantu abagenda okufuna ensimbi mu kitundu kye agamba nti mutono nnyo bwogerageranya n'omuwendo gwabantu abakoseddwa kuba ku bantu em 14 egi jmnsipit okuba nti baspotinzeyo bavnaables emt 3 ate e3 nga bagenda kuwaako omu3 omu ogw3 gulinga gwabataixi drivers bokka ne bakondakita baabo kyokka y' omu baka wa buyike ey'amaserengeta era amyuka ssentebye wa kabondo k'aababaka ba buganda dr mike lulume bayiga asinzidde mu lukiiko luno n'akukulumira gavumenti olw'engeri gye kutemu ensonga zino kubanga naye mu kitundu kye alina towni councile nnyingi omuli abantu abeetaaga obuyambi kyokka nga bo tebaalowoozeddwako naye buyikue e south c municipality naye erina town councels nnyingi erina amasomero aga privati mangi ate nga ba, abasomesa baffe nga tetujja basindika kubba tetujja basindika ku kufa yeseentebe wa disitulikiti ye buyikwe gimekanaabi agamba nti omuwendo gw'abantu abagenda okufuna mutono nnyo nga neebitundu ebitali ku mutendera gwa munisipali betaaga okudduukirirwa kubanga nayo abantu tebakyakola tulinamu abasomesa abapulaiveti abaawumuladde okukola emirimu tulinamu badryiva ba, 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 ba taixes nabo nga esawa zino bawammantakyakulya tusaba gavumenti eteeke abantu abo omuntu consideration okulaba nga nabe balowoozaako mugetikujjiddi ebunayira embeera eyongedde okubijja mu bwakabaaka wa swatzerland olwabantu abakyagena maaso n'okwekalakasa mu eggwanga eryo nga bawakanya obukulembeze bwakabaka muswati gwe bagamba nti